Banafe mu parliamenti mbawakanyiza ku kyokwongeza omusolo ogwa 0.5% due to value ya sente omuntu z'abaweereza nga bo bagamba nti wabaawo any payment service oba service kwe bakusasulira bateekeko omusolo gwa 0.5% mukyo nti oli bwakuweereza akakadde gyako 0.5% zigende eri gavumenti bw'oba oziggyayo mu cash. Kakati ne mbagamba nti ekibaleetedde kino ki bo ne bagamba nti bafaanane ne ba mobile money ne mbaga ataawo mwerimba temukitegedde kuba oli bwaweereza sende ng'ayise World Remit oba Send Wave era zijjira ku mobile money wallet ey'omuntu n'agenda n'aziwithdrawing kati kino kigenda kuba kitegeeza omuwendo gw'ogenda okuba ng'oggirayo sente kugenda kuba gweyongeza ekyo kiraga nti abantu ababadde babeerawo ku lwaka sente abantu baabwe abali ebweru ke baweereza gavumenti egenda kakekejjulako sente endala ekyo si kya bwenkanya kigenda kuleetera abantu okubeera nga babikolesa mu sente y'ebibanda ng'oli agamba ziteeke ewa lubega nze nzifunire ewa Ssekamaanya ekyo kitajja kuyamba ate n'ekirala kijja kuleeta zino startup companies ezize okurejectinga n'okublacklistinga Uganda olubaddeyo ku ki ku Western Union n'ebirala kale mu ekyo kyonna tewali agaana kuwa musolo naye gavumenti nga bwe nzize njigamba isu si ya kuwa musolo n'enkozesa yammwe mbi kakati bazze wano mu kakiiko ka budgeting nga bwe mulabye ne baleeta ssente nti obuwumbi 75 baagala bua Ministry ya Science and Technology kukola kintu eki mbu kwongera kuyigiriza abantu bwe banywa mmwanyi obuwumbi 75 bana abantu ani agenda okubasonyiwa kati nze njaga kubabulya because kituuse nga tebakyafaayo nti simanya waliwo agenda okukola vaccine endala yankwa obuwumbi 25 kakati magola bwe bamuwa obuwumbi 576 eno bwe basika obulala mu mmwanyi kwegamba kiki bagenda okuleeta innovation mu mmwanyi kubanga abantu we bali abalina companies zaabwe ezirositing emmwanyi ezizisa emmwanyi fetu zeekaliza kati innovation ki gye baleeta tuginywere mbikopo binene bya gama tuginywere mbukopo butono oba tuginywere mu disposable nti ezo tubawo obuwumbi 75 sente okwegamba bakwata omusolo gw'abantu bonna ne bagudiibuuda ne bamala ne bongera okukama abantu abali ebweru nze nno nyongera okumatiza bannayuganda nti bannange buli bwawulira ng'omusolo gukunyize oba oli kabaale oba oli hoyima gwe manya nti akunyigirizisa omusolo guno gwonna ye gavumenti ye NRM kubanga bannaffe tubagambye ne bawakanya ab NRM abasinga obungi bo bali wano abamu ku bannaffe bagabugambye oba gubanyiga gubanyige tutuuse wano nga tubagamba zino sente zemuwa ez'okuyigiriza abantu okunywa emmwanyi okunywa kaawa muzize mu nguudo bannaffe omanyi kye bagambye bagaine edda tujja ziwaayo kakati gwe buli munnayuganda akuba ekinnya manya sente zo bazikuyigirizaamu kunywa mmwanyi oba kunywa kaawa bannaffe batuuse ng'ensonyi tebakyazirina bazinaabye maaso ate kino kirage ne bannayuganda bannange mutunuulire engeri gye mulonda mutuleetera ekizibu abantu be mulonda abatabalumirirwa ate bwe mumala ne bagamba guwebale tulwanire tuli bameka tubaddewo wano nga bannaffe bagamba kimuziyite nabaleeta endala ziyite kwegatabuuzaamu nakubuuza nagga nti zino sente tezisobola kugenda nezigula dialysis machine abantu abaafa ensigo babooza mu nsigo ekiruddu emulago mu malwaliro aga regional referrals omuntu okumwoza mu nsigo ayina okuva okuvuga okuva emoroto najja eno buli lwe bamwoza mu nsigo miliyoni emu n'ekitundu ate nga buli omu ayina potensi okulwala imaging center wano we bakubira ze tuyita scan ultra scan mu Uganda eziri operation teziwera mukaaga naye ng'ebyuma ebisobola okukola mu imaging center bitono tetubiina tetubiweza sente baziwadde mu kuyigiriza abantu kulywa mmwanyi kakati ekyo kye bayito ekyeyonoonero paalamenti mbaddiramu tewali wayina buyinza ky'ovaolaba nti bali abaagala okukola ebyekisiru bamala obbiteeka mu mpapula ne baleeta wano aba paalamenti ne babisiigako langi ne batiikinga
ngabwe ndabaganga ku musoro ogwasooka temuyina mulala gwe munenya be muyina okunenya bebo be mwalondo okubeera wano kakati buli omuku ati simuyo okubira omubaka w'ekitundu kyo omugaye nti bannaye ababaka bo babadde baganti temuteeka musoro ku mafuta g'olonzo otya bo balonze le bagatu gwongezi era waliwo gwembuziza nti sebo mubaka ewamu waze n'ogamba teri somero kakati sente osazeewo tuziweba n'abayigiriza abantu okunywa emmwanyi n'atamatama kubanga ekituufu akiraba naye akola ekikyamu n'agamba nti tebajja kumpa fulaga kati ndowooza mulaba ensi weetuuse ekiseera kituuse abantu abali eyo naddala generation ento the young generation the young people mutunuulire ensi yammwe abasajja bwe bagidibaga nga bakwata ssente ze bakuggyeko ku musolo 5-76 baazi wa magola 5-76 naye ne baddira Kampala yonna ekuŋŋaanya omusolo baleese mbu ekinene ennyombo baleese obuwumbi 119 bukole kilomita z'enguudo ezisukka mu 14 bo ne batwala ziri zonna zino tezoogerwako ne batwala ziri kakati bannayuganda bwebante bagikamye amabeere ne gakalira kakati banaatera kama mulokoni kukama bigere bagenda bakamane mulokoni bamukame.